Gukulisa enyo mu bulango bwa bakama bwange tuchagenda maso ne program uli eddoboozi wabulanga kubiwa kawulira obubaka obuyozayoza n'obubaka obukuli obw'omwoyo nkakasa nti kyandibadde kirungi n'okwata ebigambo by'abakulu abo n'obiteekera ddala mu nkola. Jjukira nti Easter okujikuza tekitegeeza kulya buli n'okunywa n'okugenda mu biduula wabula n'okwongera okulongoosa omwoyo gwo nga oluubirira eggulo. Tovao, tuchagenda maso na programu ya eddoboozi. Nkyali Margaret Namwanga ojikwanjulira. Katweyongereyo. Ne wakubade fetu sirika Fenda tawali njaulo Ejitu wafi kusubi Netulema mokwenyamira Ne wetu vanga tunyigiwa Echigambo cha Yesu Echigambe chuchasubi Timungu meze pangute Walinacho kumekwata Jambode mesubi Ebintu byola byebinje bikumala masubi n'obusa busa Mukupaka setero kazana naye labambi ensi mbitewera Olimi bwa mukwano bw'obatunulira abalala boyitako nga bevuga kalatekwe kana kagali tokalina Kasimana tokimanya nti omuntu abeera n'esiringi si ezintu za loole Tula sewa tufuna Naga isoke kamu kundwa Mwachi okama Dela nwachi wanyamira Tetu ganyo lina emigani Enso la mefuze Wato njiki wa uliruta Chima nyesi kosose Ne wakubate fetu sirika Fenate walinja ulo Chitu wafi kusubi Netulema okwenyamira Ne wetu vanga tunyigiwa Chechigambo cha Yesu Echigambe chuchasubi Timungu meze pangunte Walinda choku mekwata Jangode masubi Nomu kabira mukama Nomu waze somu busalwati kwe musi Olina ebizi bufafa, olina obuhinike Olone weku wakisa njirimu na njireka yukusava no kusuleri Na yecho bambi chatabu, weteko Amanyaga angenze Pastor Kazoba Fred Nkolera wano kuchitebe chikulu cha Central Uganda Conference obulabirizi obwaba Advent obutwala obwakabaka bwa Buganda obubaka bw'empa abantu bannaffe aba Advent n'abatali ba Advent bwe bubaka obw'obuwanguzi Yesu bwe yafa n'azuukira ffenna abakkiriza Yesu tuli bawanguzi ate mu Easter obubaka bwa Easter bulimu okwagala kubanga Katonda yayagala ensi n'awaayo omwana we Yesu Kristo buli amukkiriza alimu okuwula afuna obulamu obutaggwaawo n'olwekyo nkubiriza abooluganda twagalane tusonyiwagane kubanga okufa kwa Kristo kwatusonyiwa ffenna ebibi byaffe n'olwekyo naffe mu maka gaffe tusonyiwagane ku kyalo tusonyiwagane nga bwe tukola workmate tusonyiwagane era ne mu gavumenti tubeere n'okwagala tuyite mu bubaka buno tuyite mu kitundu kino kya Easter nga buli omu asonyiye munne nga tuteredde Hallelujah!
naddala ku lunaku olw'amazuukira twagaliza abantu bonna bonna abatya Katonda essanyu era n'okuzuukira okuva mu bafu. Naye mu bantu bonna twagaliza Pulezidenti waffe omwagalwa Yoweri Museveni atuuke ku mazuukira obulungi ne famire ye yonna, ba member of parliament bonna, awo bonna abatuyamba mu gavumenti. Twagaliza ab'enzikiriza endala zonna era n'abannaffe abasiraamu abatakuza mazuukira gano era n'abamaddiini amalala nga abakristiyaani bakkiriza naye nga tebamanyi mazuukira era nga tebagakuza, nabo tubagaagaliza era n'abo abantu abakyali mu kizikiza banoonye obulamu obutaggwaawo. Mukama abeere nammwe. Kristo azuukidde, kyamazima azuukidde nga bwe yagamba, era atuwadde obulamu emirembe n'okusaasira okungi. Gala okubaagaliza amazuukira amalungi nga Mukama abawadde ebyokulya, ebyokunywa, ebyokwambala era n'okutambulira mu kisa kya Katonda. Tubaagaliza okugayitamu n'obuwanguzi nga temuzirise. Tugera obakuutira nti byofunye ebyo bimala. Mbaagaliza ekiseera ekirungi n'amazuukira amalungi. Mukama abera wa mnamo. Omukwano gwa Katonda gwatulaga nga wayo mwana w'omu yekka okomererwa ku musaalaba gwego gwennyini gw'olaba era gwe tukuza olunaku olwaleero, olunaku olw'amazuukira ga Mukama waffe Yesu Kristo. Yesu yatuuka ku buwanguzi. Nkubiriza buli omu abaddala ba pulogulaamu y'eddoboozi n'obubaka bw'olabye okuva mu bannaffe ababutuwadde, abakulu, abasumba, ba bishopu n'abalala bonna. Nsaba okwatira ddala ebigambo ebyo byebakuwadde obiteeke mu nkola osobole okugoberera biki bye bakugambye, olongoose ekkubo kubanga akaseera tewali akamanyi. Noolwekyo nkwagaliza olunaku olulungi gwe agenda mu kanisa oba mu kyaki girosambyesambyeko obudde bwebwo. Nkwagaliza olugendo olulungi mwenna abalabi bange, mbaagaliza Easter ennungi. Bakozi bannange mwenna mbaagaliza Easter ennungi. Bakama bange abawaye pulogulaamu eno endyoyi y'emyoyo okuba ntutuusa obubaka obulungi bwe buti ku bantu, nammwe mbaagaliza Easter ennungi. Sigadde nze Margaret Namwanga, mubeere bulungi, atakumira mpeera abankomire, mweraba.